bw'ayagala okugamba mbunduka wasamirira wa neŋŋanga buli muntu akkirizibwa okusamira lubaale we buli muntu akkirizibwa okusinza bajjajjabe buli muntu akkirizibwa okukola enzimbe z'abajjajjabe n'essinzizo ku lulwe omukulembeze munnana gwe mutalabe wano mu kifo kino mumanyanga be bamu ku balwana nduga nze lwaki ntegese kalicya festiva eno mbwinava esouth africa nze natuuka okugamba ti njagala kukola essinzi z'ettene ery'obuwangwa n'ennono tubeerenga abalokole ng'abasiraamu balina emizikiti naye ffe we tufuna ssente tuwasa bakazi 19 mubeere n'amasinzizo njagala alimpa bwaba nga bwe yavaayo n'afukamira mu vidiyo muziraba yafukamira ewa maama we naye nze bwe yali afukamira ku maama we yafukamira kuba yavuma nyina naye beera musajja omanye nti nze nina parking emmoloka nensitula buli muntu yenna alimpa n'agamba jajjabbaamu ndi wansi eno mmenyesa amagulu nemusitula nemuteeka mu mmoloka okunetondera kwe alina kujja nammwe nga bannamawulire be yakozesa nga nvuma afukamire mu ssabo lyange yetondere empewo zange buliza nze saagala oba munkyawa nga kyekituufu mu nkyawe naye njogera mazima alina okunetondera afukamire yetondere jajja nga ntuula ku mutwe bamweyana amale nze omuntu aswaza nze aba aswaza empewo zange njagala asooka zetondere bwamala atiimirire mu kamera bafukamire ne bwana batanfukamiridde nze sagala bitiibwa agambe mu kamera zammwe tinsaba kabona nduga bamweyana onzigyekoolo nja mukwata ku mutwe mbalayirira nja mukwata ku mutwe nga muli awo bwaliweza emyezi ebiri ng'akyali mu mbeera eyo bwemanya saasamira nabbi kakande oli pasita kayanja oba pasita loni maaka bwayi oba oli bugingo oba bugembe sibayise mu ssabo mbayise ku mukolo gwange nga njaguza nga mbayimbira nga ntutumula ebyobuwangwa n'ennono kubanga ku bonna kuliko pasita atalina linnya lya kika kyogamba mbu we bajja ne bagulayo katebaga emmiliyoni emu mba mbayiseeko nnyo.